Pulezidenti w'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga Sophia Namutebi amanyiddwa nga Wamafiina awadde omulimu Sadiiki Ntalo w'edduuka ya Mukalungu eyafiiriddwa mukyala we Shakira Naggayi nga waakayita ennaku 3 zokka nga amwanjudde mu bakadde Gomba. Okusinziira ku solo gye naaba ku Bukedde TV ng'ekwasa ennaku ekaabya okubeera n'omukyala n'afa nga muli mu kwanjula kumpi, wabula yasigazza omugugu okulaba ng'alina okulabirira abaana abo abeerabiza ennaku ya nnyabo. Ntale wa Wamafiina awerekeddwako Noah Kisaka yali ssente w'omukolo gw'okwanjula nga bamulombojjedde embeera yonna eyaliwo n'engeri omugole Naggayi gye yaggwamu amaanyi nga yakatuuka mu kidaala n'atandika okussa obubi. Mwana omuwala embeera gy'alimu ekyamazima si nnungi, ekyo aba mujje tukole kye tukola muyite mu bwangu. Wamafiina omu ku bannayuganda abatono bulijjo basukiramu okudduukirira abafunye obuzibu obw'enjawulo bakirabye naye munnyonnyolwa ng'awulira ennyiike era kabuze katayoze ku munye. Twatuuka y'emulago ne bakebera obulwadde tebakola ki tebabulaba, bamutaddeko amacupa azimbye omubiri ne mutuusa we namutuusa ne baŋŋamba nedda totawaana si bulwadde buzungu. Agamba nti Naggayi yamulinamu omwana omuyeeko omuto kyokka ng'aliko abaana 2 abajja na nnyina be yamulekera nga tamanyi kitaabwe kubanga yafa tamulaze nga mu kiseera kino nabo yabavunaanyizibwako. Bonna nze nina okubakola ki kubabeererawo. Omugenzi yandekera omulimu gw'amaanyi yandaga tata w'abaana abo kati nga gwe miigo gwe tukola ki utuliko obudde buno okufuna tata w'abaana abo. Ndala nnyonnyodde Wamafiina nga buli kimu bwe kyagootaanye ng'akyalina amabanja g'okwanjula kyokka nga n'omukazi yafudde nga n'ekisinza okumusomooza kwe kuba nti pikipiki gye yabadde avuga bodaboda omugaga yagimuggyeeko ng'akyali mu maziga ga mukyala we. Olwafunamu ebizibu awo kino lwagitwalira teyaliyo mukama wo yagenda okulanga ebizibu nsuseeko obungi gamba ng'omutima gw'omugabi Wamafiina agulidde Ntale pikipiki empya noonye ssente okulabirira abaana. Omugagga gwe yali avugira piki yagimuggyako bwe yalaba nga afunye ebizibu so kwe kumuyita mufunire kapiki avuga alabirira abaana abo. Ntale asiimye Wamafiina olw'okumuzaala mu kaseera kano kaalimu n'amusuula omukono. Neyongera okwebaza Wamafiina kuba kati bweguba mukono ogwa ddyo aguwanikira ddala mu bbanga anzadde alinga nzije mbasse mwanda obudde buno. Wamafiina avumiridde abazadde bulijjo abasaba Namunkukumbu w'ebintu okuva mu bako ekibalemesa okweyanjula nga singa ekizibu kino kyagwawo nga Ntale tebamumanyi bazadde ba Naggayi yandibadde ndirimbo. Olw'ensonga senga kino kyatuuka kwona omwana nga teyagendayo kyandibadde nti yamusaddaasa oba yamukoze eki yamutusizaako obulabe. So abasajja mbakubira omulanga bw'oba ofunye omwana w'abendi gendayo okyali oba olina katono kati agendayo. N'abazadde bennyini mbakubira omulanga omuvubuka omwana aba akwetedde omusajja oba talina oba alina aba akuwadde kitiibwa. So ebiseera ebisinga tunyooma nnyo ebintu naye nga biririyo bibaawo lwakubanga ogenda okutuuka we bayinza okujjanjabira nga kirireeti. Kisaka asiimye Bukedde TV alaze eggulire lino Wamafiina kwe yabalabidde okubadduukirira kubanga mmwe mubadde mpajiruwaga amawulire gano bwe gaatugwako ne mwasitukiramu nga kibakutteko ne mujja ne mukwata amawulire ageerukaya kubanga Wamafiina omwana ono amuzadde ogwokubiri okukwata pikipiki empya n'agimuwa. Kizawire yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.